Obadde okimanyi nti abantu bangi nnyo bali mu nsi eyo naawe baneyiba bo beebuuza wabo banajja ssente zibako kye zitandika. Naye amazima amatuufu go gali nti ebbanga lye mmaze ku nsi kuno n'abantu bengoberedde abantu ffenna tufuna ssente. Naye weebuuze nti bw'ofuna ssente ozikolamu ki? Ebiseera ebisinga ekirooto omuntu ky'aloota nga tannaba kufuna ssente kya mugaso nnyo okusinga ne ssente. Olw'ensonga abantu abasinga obungi tufuna ssente naye nga situmanyi waakuzissa. Abantu abasinga obungi tufuna ssente ne tuzisaasaanya naye bw'obuuza omuntu nti wiiki ewedde wasaasaanya ssente mmeka nga tasobola. Eddala erisooka ery'okubaako ky'ofuuka kumanya ssente zo ziraga ludda wa ng'ozikutte. Kye kisinga obukulu. Bw'onooba tokikoze ekintu ekyo ojja kuwekanga nga obala myaka gy'okoledde. Abantu abasinga obungi twebuuza ennaku zitambudde. Nkoledde essaawa 8 olwaleero naye sirina kye nfunyeemu. Otunuulira ssaawa z'okoze oba otunuulira ky'otadde mu ssaawa 8. Omuntu asobola okukola essaawa emu n'asinga omuntu akoze essaawa 8. Okugwiza ng'abantu abali mu bintu by'okulima. Omuntu asobola okugenda mu nnimiro n'alima okumala essaawa emu n'asinga asiibyeyo ku nnimiro. So kitegeeza nti ky'oteeka mu ssaawa ge makulu. So si bungi bwa ssaawa bw'oba okoledde. Mu ngeri y'emu omuntu asobola okubeera ng'akola ekintu mu biseera bitono naye ng'ateekamu ekintu kinene nnyo. Eyo nsonga nkulu nnyo. Njagala mu kaseera kano akasigadde ng'omwaka guno tegunnaba kuggwaako oba ng'ekifo kasingako. Ensonga endala mpozzi, abantu abasinga obungi batera okugabana ebirowoozo byabwe n'abantu nga tebalowooza oba tebali mu mwoyo gwe gumu nabo. N'ogamba omuntu ekintu ne kimutiisa. N'omugamba nti njagala gula ttaka, n'omugamba nti njagala kuzimba nnyumba, n'omugamba njagala kutandika bizinensi, n'omugamba njagala genda Bulaaya, n'akugamba kinaasoboka. Hey, abantu bangi tubasinkanye, n'omugamba njagala gezaako ekintu kino. N'akumala mbu mazimaanyi, lwakuba ayina kyatya naye nga n'ekintu kino takigezangako. Naye bw'oba owaddeyo obudde n'ofumiitiriza ku nsonga ng'eyo, ojja genda okwekanga ng'ate owangudde mu ngeri y'emu. Ngenda kubanga nkomawo mu kanyomero akokubiri. Tubengera tuongera okugaya ku nsonga zino ez'okulaakulana n'okuwulya bizinensi ki eyinza okutunda. Amazima amatuufu ojja kugamanya. Neyanzanyo neyanzeege.